olunaku lumu lwokka okulamaga e Namugongo kutuuke abantu bakyeyongera okweyiwayo era ng'ekiggwa kyonna kibooze. Eby’okwerinda binywezeddwa olunaku olwaleero okwawukanako nga bwe gubadde bukya abalamazi batandika kutuuka ku kiggwa kino. Amagye ne poliisi by'ebikuuma okwetooloola ekiggwa kyonna nga n'oluguudo oluva ekyali wajjala okudda e Namugongo nalwo luggaddwa. Abantu bazze musekikitewoeri naye nga tubadde tusaba busabi babenga nga batwerekerayo bintu byetunaakoleranga. Kino kiddiridde okubanga olunaku olwaleero omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ne mukyala w'omukulembeze wa Tanzania Maria Nyerere basuubirwa okutuuka ku kiggwa kino. Bagudemi baakugamba nti genda wano era genda wano ate twomutya. Nawo omulamazi butwogereganya kaka jangu totya nti owange siisobole jangu. Abalamazi bategeezezza nti bannafuna buzibu bwonna ng'ab'ebyokunywa n'okulya beetoolodde ekifo kyonna okulaba ng'abalamazi tebafuna buzibu bwonna. Waliwo n'omukyala akubiddwa bubi nnyo oluvannyuma lw'okutundira awatakkirizibwa era atwaliddwa ng'ali mu mbeera mbi. Iyo ku kiggwa ky'Abakristaayo Nakiyanja abalamazi bannajjumbira bulungi naye ng'abanoonya amazzi ku luzzi lw'omukiso lwakatongozebwa gye buvuddeko bali mu nnyiriri okusobola okwefunira ku mazzi. Baba tunda obudomola n'ebicupa abalamazi mwe batwalira amazzi nabo batunda buteddiza. Omu ku bakulira ekifo kino Reverend Michael Bosa atutegeezezza nti enteekateeka mu kifo kino zonna ziwedde nga leero teriiyo kiriyo wabula ng'enkya abalamazi bagenda kusaba okukeesa obudde. Leero tewaliiwo nnyo naye nkya tugenda kuba n'overnight ejja okukuyisamu mu kiro ekyo. Era tusuubira okuba n'abo ababuuliza abalungi. Afuwa nakityo ne sise birungi bye bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.